Kino kiri kibuzo eri gwatuliriza. Enyukuta ziri ku musalaba zitegeeza ki? Kino kiri kibuzo eri gwatuliriza. Enyukuta ziri ku musalaba zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? Etegeeza hisa erinnya ly'omulokozi nga liva mu lulyo lwa Ibulayimu, Isaaka ne Isirayiri. Etegeeza hisa erinnya ly'omulokozi nga liva mu lulyo lwa Ibulayimu, Isaaka ne Isirayiri. Nazarenas kitegeeza omunazaresi. Kube Nazaresi kye kifo Isa gye yabeeranga. Nazarenas kitegeeza omunazaresi. Kube Nazaresi kye kifo Isa gye yabeeranga. Rexas mululumi kitegeeza kabaka. Kubanga Isa ye kabaka w'Abayudaaya. Rexas mululumi kitegeeza kabaka. Kubanga Isa ye kabaka w'Abayudaaya. Ye Isirayiri egwanga Isa mwe yazaalibwa. Mukama mwe yayisa omukisa ogw'obulokozi. Ye Isirayiri egwanga Isa mwe yazaalibwa. Mukama mwe yayisa omukisa ogw'obulokozi. Kino kiri kibuzo eri gwatuliriza. Enyukuta ziri ku musalaba zitegeeza ki? Kino kiri kibuzo eri gwatuliriza. Enyukuta ziri ku musalaba zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? Obanga yali Yesu lwaki tebakozesa wayi? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? Obanga yali lwaki tebakozesa gye? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? Obanga yali Yesu lwaki tebakozesa wayi? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? Obanga yali lwaki tebakozesa gye? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? Erinnya ery'omulokozi litandika ne INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? Bwe twebaliza Papa kuleko obujulizi ku musalaba. INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? Era n'obujulizi obulala tubusanga mu Kuruhani. Isa bin Maryamu, Iso mwana wa Maryamu. Isa bin Maryamu, Iso mwana wa Maryamu. Kino kiri kibuzo eri gwatuliriza. Enyukuta ziri ku musalaba zitegeeza ki? Kino kiri kibuzo eri gwatuliriza. Enyukuta ziri ku musalaba zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? INRI zitegeeza ki? INRI
ziri wo INRI zitegeza ki INRI zitegeza ziri wo INRI